yagala ajikutuse mu ggwanga Uganda. Bosoluma osuba lunero bali kuwagira nalongo kitoni. Sisola kubamalayo. Naye ate kano kansukiso omusajja tafukabira. Naye musikirize nebaze fangon fane. Webale nnyo. Bana omunaze one love. Omunaze one love nachi? Naye tata mbadde sawa nange zentune yakafeyo kufangoni. Simubi. Chale tata. Neyanza ampade olukisa bannange. Muchude astapa banga bikiriye. Okay, yatumira omukyala ng'otuddeeyo n'enkolowose tewali yakulite wano kiberenge oyayuya bwayuya mekapu yakusaze wangi balina ssente zaabwe wali atalina mubyemalira kiriya wala ike kisitole kimwanja nkuleta omubanda atwokyemu tugende maaso kubanga akadde keekwe kiriya wala together, Master. Okay, right about now, ladies and gentlemen, introducing the one and only. Take her. Okay, so we'll let you go. Okay, it's the DJ. Check. Number one champion. Warden, soko bawe boy. Happy today. Julia the famous boss wadi. Wabula yeko. Ego tonja. Kama bakuna boy warden. Amekaza. Kuna kumusimu kwa kaza. Busa kufiki kaza. Zadi kete wazi. Happy today. Detail. Fully active. Yeah, man. Respect. Katuweko. Kale nzizenga uchali ku stage. So
tusobole okwisaawo ka message kano saba okwateko taata. Olwaleero ndi so happy. Naye njagala mwena mungatire engalo mwebazeeko omusajja eyannonda nga nina emyaka 13 gyokka. Kasiira maama kasiira taata wange. Omwami Gerald Kiweewa oyo yazze waali. Taata nsaba okkirize. Ojja abantu bano bakulabeko bulabe kuba y'ensonga lwaki ndi wano obadde olwaleero. Bwe mumala awo mungatire obugalo munneebalizeko nnyo Family Forest. Abantu bawadde omukwano ne batagukomyawo era amazima zaali esikubanja mullo. Kampala ne wadde egomba seera kyenkubanja. Buli kye namusaba Mushene akimpadde oyo nigawa ddala. Respect. Ekigaza nkwebaza nnyo okumbeererawo. Wabula mbadde nkwetagabambe okola ki? Jasanyuka nnyo nga mafiya boss ozze wano. Taata wange n'ayogera Ebyadda. Mwebale kuwagira nalo ngusitoli. Mwebale kumwagira echupa. Kwelije tutendo za kibiwerayo. Kakati ebibe nalishaliawo. Lero sigenda kutamira nnyo mpozedda. Baba temi kuna baba bali bakakukula bali. Njagala tukiriziganye mwebale kuwagira mwebale kuwagira kitonde banaye. Abayimbi bannange mwenna mwebale nnyo mwebale ddala. Abasajja nga bano nalisi ako nenda ndiko lutalo lulaba. Ono moyo totakwa maana oyo mikisa bya shaina mikule. Nalongo ekitono oyo abazadde ng'abazadde njagala mbategeeze nti abaana si balungi kujaajamya oba kumala basuula kuba tomanya kigenda mu maaso. Oyo nakyala ayagala okulaba bwafaanana bwe yali afaanana luno nga abugusabuso atadisofoka wakabi mu kibuga ali mu luyimba lwange olwegabada ng'ataddeko akakofiira mwali kati nnyo naye nga naye mugamba ezo ensi tukwate bulungi kirungi n'awuliriza kubanga oyo mwana nalonda mulonde mwana wange nalonda mulonde ne mugamba jangu ewaka bamukubonaabona nina enjo beera awo ne banno bakuba ekyannumanga batoobe bagambanga nti taata omwana baba w'abantu bwakula engoye nga tezimutuuka azikwasa batoobe naye ffe baba waffe gwe nga talimanyiddeeko ddala nga n'engoye tezituyita wadde mu mikono zayambala. Abaana bange ndikajogera mazima nina ekyokuyiga kyenjagala bantu bayige bano. Abaana bange bamanyidde ddala bulungi nti omwana wange omukulu y'ono era jemba akitegedde mu myaka gino nti ono baba we nalonda bulonda kuba maze mugamba ng'alabye nkuzi ate nga naye yiri yakola olugambo abalala bandibita naye bali kumuwagira bannaye mwebale nnyo mwebali ddala. Abayimbi bannange owa fitina tafissa kino nno mukikwate. Owa fitina tafissa buli lwokola fitina era naawe obunzika nga okungudde fitina ebanga tena bw'ogikasuka ku kisenge bwoti n'obusungu ekomawo na busungu mu kifuba kyo. N'olwekyo mbasabe olina emitima egiyamba bannammwe kubanga singa akatinze nateekawo omutima ogwekko singa siri wano nga bwe mukubidde ku bugalo mu mwana ngampise ndi musanyufu nnyo okulaba ng'akola ki asiima era maama webali kusiima munanga mwebali nnyo ate mbadde siringi manyira okuzanyiza badde manyi byakuyimba mwebali nnyo bali ddala naye bayimbi onono mwagala nnyo naye simulabanga omanyi sikulabanga kati bwe nkulabye ebiyimba njuuli oyimba mpalampala ng'oberengaberenga naye kibibu kyane webali kukola mwana webali nnyo mwebali ddala sijja kugera bingi nnyo kuba kati guno omukolo gwanalongo kitone mbasaba mugende ddala mu maaso n'okumuwagira. Kale taata engeri okukulujja kukuluma
ne bodayo n'otuula mafia wala ine wokubayo kampulu DJ wokubayo kampulo DJ Watch it! Try for me now. Why for me now? Try for me now. Try for me now. Why for me now? Try for me now. What is that? The bush work panikaki. Oh man, try for me now. Why for me now? Try for me now. Somebody never hold on. Wanna do you come make a? You want to have a 12 mile? Hold on. Abali badde bangula emirembe ffenna tuli eno kakitegeeze eggwanga liri safe tebeeraliikirira geeti eri kibuga kiri safe sibo kiri ani DJ ekyaliyo abasajja katisofanda bawo 1 2 3 4 5 wideya itekeyo mintu yonna kubanga benakuba olumulumuzi obutagwayo abasajja bangi media aliwa waze kulaba nga fetukola bisho madde manyonyomerwa nnyo bisho aliwa naffe kashoto kavamo okusemba yasibe kiri emizanyo gibadde fiti lwakubanze nagibadde gitegedde opposite batugambye obutabanguko muki era nga ndowooza tuzze batuyigirize batya tubeera otabanguka muki ndaba esala yange ndaba egenda ekyusi neŋamba kale tunagenderawo DJ ekyaliyo akigyali asiteka oteka kudabu ziri engambo eza dansolo tugabaneemu rapid to them kiri kitya alero sibakusaba ero sibakusaba alero nange bagamba asaba aweewa bozikonga osaba kagatto atize nguweeki onagongedde ne gundi akuteeddeko nebasale omubulago ofunyeyo oba ebyuma byebifutusidigeo badijja abaffe ate omukolo gwadde gutambudde bulungi mpaka dijje bawulizenga omukolo guwedde era kitira omukolo gwa gutambudde buki oba tukubirewo wadde nsiti fe tukubirawo oba tukubirewo aya kolo kale good night. Msonde mkwate mkali. Naye ninga fete guno mulembe gwa fe gunyumiddwa nnyo. Kyekiyombi abazeyizeyi. Mukitegedde kati uze bampa sente nga siyimbye. Lwaki nga nanyimbe? Kyokka mbusimanyi kuyimba. Mugamba kati nkola ki? Obamba yimbira. Obamba yimbira ebirango kuba abayimbi abalala ddala bagamba tamanyi kuyimba neŋŋamba obamba somera nze wedde esibangako muyimbi ffe tubeerawo nga tubatemera music kati olabyo naye bwagambye nyongedde nebbasala akitaaga
Ashali wao. So ina dabo yo nawo. Tula dabo jinopinga basajja we bali. Fetu kyali wo sho yawedde. Mwenye ngeri gye bagamba nti ku mukolo tekubula musiiwuufu. Omukolo guwadde gunyumye. Kati naffe katugusiiwulemu. Si bwe kiri. Ashiteyeze na kintu kyonna kyonnambuyaze nga bwali. Toyina mu daabu ndala oba Gaza toyinako daabu okuli. Naye wazze buzi. Nabawadde daabu zonna. Teekako daabu zitwamedde yonna. Teekako muza Gaza tukube. Tukyaliwo. Masasuleko tulaba mmwe. Twabaddeko ku posta. Ate namwe bafanire twagala fujjo. Lwaki temuddeyo ne mwagira abayimbi bammwe? Bali abakadde. Ate okuva bwennakomye okuva e Nairobi, empapula ziwandiise nti Vibe. Abantu abafa Vibe buli lunaku beeyongedde okusinga abafa enjala. Vibe zidda abantu. Muneegayirire. Nange sikya. Muneegayirire nange simala gateekawo. N'obulamu bugenda bunyuma. Kati olaba mwe mulabanga abanyumirwa. Kati olowooza abalala bakola ki? Opposite y'essanyu okunakuwera. Bw'olaba ffe abali mu mbeera bwetu tuli wano, gwe manya atakwagala gy'ali. Si bwe kiri. Kale we are the big boys pantam batitego. Wetukusalanga kechiko tasakunduka. Botulengelanga mwana diunye. Botulengelanga mwana. Bino yabanigaho. Yabanigaho. Wanatoya samanga toli muniga. Ateku huhude. Baja kula bisa. Wante kumu yugenda misilo weto lingira nyoku watutakula bisa na majoka zimu. Ulo tachi misilo weto kwata nyoku. Move number what? Banae, tugende twebake. Fully active, thank God. Oh. Thank you very much, ladies and gentlemen. We're going to work it out.